Remy. Aba ministry y'ensonga z'omunda mu ggwanga balabudde abazadde okufaayo ennyo okulondoola ebintu abaana baabwe bye bayigira ku mutimbagano. Jjukira nti gye buvuddeko bwe yali ayisa ebiragiro ebijja mu kutangira ekirwadde ki COVID-19. Omwali n'okussaawo omuggalo okumala ennaku 42, Pulezidenti Museveni yaggalawo amasomero n'alagira abayizi beeyambisa omutimbagano. Kino oboolyawo kiyambeko abayizi obutafiirwa kye bandifunye nga bali ku masomero. Kyokka akakiiko akaateekebwawo minisitule y'ensonga z'omunda mu ggwanga okulwanyisa ekikukusa bantu kagamba omutimbagano guno gwandibwa ogw'obulabe eri abaana kubanga bangi basazeewo okugukozesa okubawamba n'oluvannyuma ne babakukusa nga beeyambisa obubaka obw'obuseegu bwe bagamba nti busikiriza nnyo abavubuka. Bagenze online kati waliyo sexual exploitation mu baana online, tulina okwegendereza kubanga oyinza okulowooza nti no kubanga abaana bafuna batya embuto bwe baba bali waka. Mwetegereze ku ky'abaana kulimbibwalimbibwa ku intaneti nga bwe mbagambye kubanga kijja tuyambako singa oba abaana olaba biki bye bakola ku simu. Okunoonyereza kulaganga emisango 214 egyekuusa ku kusa abantu bwe gyaloopebwa omwaka oguwedde nga gyakendeera bwogeraageranya n'egyaloopebwa omwaka gwa 2019. Ekika ky'emisango gino 214 1116 gyali gya kukusa abantu awatali kigendererwa ky'amaanyi, 42 gya kukusa abantu n'ekigendererwa eky'okubatuusaako obulabe, so nga 52 gya kugezaako kukusa abantu. Okukendeera kw'emisango gino kugambibwa okubanga kwava kuba byakwerinda kwongera maanyi mu kulwanyisa omuze guno mpozi n'omuggalo ogwakendeeza ku bantu abafuluma eggwanga. The more we take people to court, the more we convict people so hard, but also you also realize that we had lockdown. So lockdown meant that there were no people traveling in large numbers. You know that we are going mainly to the Middle East, but we had mainly returns. You saw that we returned about 200 Ugandans, some of them are victims of human trafficking. Chokeche wunyisa nto kukusa abantu omwaka ogwo kwa singa kubeera munda mu ggwanga. Abantu lukaga munkaga mukaga be bakosebwa mu kukusa abantu obutereevu n'obutali nga ku bano 497 baali bafulumizibwa eggwanga, 16 bo baali bawano munda mu ggwanga ate nga abasatu bo tebaamanyibwako mayitire. Abakukusibwa okusinga batwalibwa mu bifo omuli Dubai nga bano bali 257, eggwanga lya Kenya nga bano bali 16, Saudi Arabia nga bano bali 39, Oman nga bano bali 5, Abu Dhabi nga bano nabo bali 5, ne Jordan nga bano nabo bali 3. Government kati egenda okukola curriculum, enteekateeka y'okusomesa abantu abaagala okugenda ebweru nga bateeka essira ku muntu okumanya ki ky'agenda okukola, okumanya enneeyisa eri gy'agenda era n'okumanya abantu abo beeyisa batya mu ngeri y'eddiini, okulaba nti bw'otuuka eri ate obulamu tebukalubiriza nnyo. Okusinga abakukusibwa babeera batwalibwa okukola emirimu omuli obwayaaya nga wano munda mu ggwanga baali 16, ate okukozesebwa eby'omukwano ne babeera 6, ebyakalogo kalenzi ne babeera 14, ate abakukusibwa okufumbizibwa wano munda mu ggwanga bo ne babeera 3 bokka. Ate ebweru w'eggwanga abakukusibwa okukola obwayaaya baali 395, okukozesebwa eby'omukwano omuntu omu, ate okwenyigira mu bikolwa ebimenya amateeka baali abantu 2. Wabula ministry gamba omuggalo gwali kyakuyiga ky'amaanyi nga kati muguno baakuggyayo n'ag'omu buto okulaba ng'ebyalowo luli tebiddamu kubeerawo. John Cliff Wamala, NTV Akawungeezi.